musanga ali lubuto nga naye ampitangako naye nga mutya nga mmanyi mulalu nga yesiba obuketekete sitegeera si mulalu wenamumanya si mulalu Sheebah nga mpitangako nga yitawo nambuuzaako gyebaleko nnyabo naye ng'era n'omuddamu nga mpulira mutya nga mmanyi ayinza okumpa oluyi nagenda olaba ng'ajja nga waliwo wooteeri awo ng'alondalonda olumu nga bamuwa ku mmere olumu waasanga bino ebisigadde ku ssowaani n'abisaba egaana ekimpisawo bi ate nga muzito kati lumu ne mmuyita nanzijira naye ng'era mukambwe naye era nga mmutya muwaayo ke muwadde n'agenda kati Sheebah okuddamu mulaba yasooka n'abula ebbanga atakyalabika kati n'addamu n'alabika ng'azadde ne mmuyita ne mugashe omwana aliwa okulika bebi n'aŋŋamba yakaaba bukaabi n'aŋŋamba omwana wange yafa sijja kwerabira lwe yaŋŋamba olwo lwennyini ekiro yajjaawo ku mulimu n'atuula ku kabalaza awo ku dduuka n'akaaba n'akaaba yamalawo essaawa nga ssatu ng'akaaba ng'agamba omwana wange omwana wange nange ne nzigala nawo ne ŋŋenda ne ntandika omubuulirizaako ne mmubuulirizaako n'ambuulira buli kimu xpotv to the world. Alright, oli ku xpotv tv ya kumutimbagano ogenda ku YouTube teka mu xpotv subscribe nga teka kechide ku Facebook tunayo xpotv TikTok nayo jetuli Instagram ne Twitter yona jetuli nonya ku expo amanya mbere omwana soda aba abera ye mabega ku kamera ngabo manyi olo story ebadde tambula mawulire ono ye mwala Sheebah mukyala mukunja owokubiri so tugenda kubaka ensonga ze tuogera n'omukyala obudde bunamuli n'alinga maama maama buuza kuba kulaba anaye mbalamusizzaako mwebale gyonna gye mutuusaako engalo nze bampita omwana soda abakulaba ku expo baagala kumanya kumanyago nze bampita Sheebah abangi gwe mumanyi nga Sheebah gwe nga gwe ojja otya okukwatagana ne Sheebah obudde buno okuba nga gwamuyina Sheebah simulabidde nnyo bbanga ddene giringa myaka ebiri awo namusanga ali lubuto nga naye ampitangako naye nga mutya nga mmanyi mulalu nga yesiba obuketekete sitegeera si mulalu wenamumanya si mulalu Sheebah nga mpitangako nga yitawo nambuuzaako gyebaleko nnyabo naye ng'era n'omuddamu nga mpulira mutya nga mmanyi ayinza okumpa oluyi nagenda olaba ng'ajja nga waliwo wooteeri awo ng'alondalonda olumu nga bamuwa ku mmere olumu waasanga bino ebisigadde ku ssowaani n'abisaba egaana ekimpisawo bi ate nga muzito kati lumu ne mmuyita nanzijira naye ng'era mukambwe naye era nga mmutya muwaayo ke muwadde n'agenda kati Sheebah okuddamu mulaba yasooka n'abula ebbanga atakyalabika kati n'addamu n'alabika ng'azadde ne mmuyita ne mugashe omwana aliwa okulika bebi n'aŋŋamba yakaaba bukaabi n'aŋŋamba omwana wange yafa sijja kwerabira lwe yaŋŋamba olwo lwennyini ekiro yajjaawo ku mulimu n'atuula ku kabalaza awo ku dduuka n'akaaba n'akaaba yamalawo essaawa nga ssatu ng'akaaba ng'agamba omwana wange omwana wange nange ne nzigala nawo ne ŋŋenda nga mmanyi kirabika kale lwamala n'akomangawo mpola mpola naye ng'era mpitako olwamala ne mugaana jangu ne ntandika omubuulirizaako ne mmubuulirizaako n'ambuulira buli kimu ne ŋŋamba Sheebah omanyi oyagala kamera n'aŋŋamba sikiinaako buzibu ne mugaana ŋŋenda kuteeka ku kamera abantu bakulabe obabuulira ebizibu byo basobola okukuyamba ne nteeka Sheebah ku kamera mukama n'atuyamba ne wabaawo abatandika okumuyamba okwo okusooka okulaba Sheebah kwange kati nziramu omulaba eyo waba olumu anvuddeko n'agenda eyo ebbali bbali nze buli lunaku Sheebah mulaba olumu mulaba ku makya ng'azze kunywa ku caayi ajja n'anywa ka caayi namugamba nti ajja n'anywa caayi yaŋŋamba enjala yesinga omutawaanya ne mufunira ka wooteeri ne mugamba mba siriiwo ojjaawo n'onywa caayi ekyemisana n'ojja n'olya emmere
nze njagenda nga onkole ki nsasule era Sheebah olumu ajja siriiwo nga sinnaggulawo ne bangamba abaddeko wano naye alidde bya ssente bweziti n'ekyemisana olumu n'akomawo kati lumu ne mugaana ye Sheebah onaabako nga ndaba embeera etabuse n'agamba olumu ne mugamba tusobola okugendako ewange n'omanyaayo nga simutya olwedde nga mumanyidde ne ngenda naye ewaka baneiba ne bantunuulira nga tebabitegeera balaba ndi n'omuntu alinga omulalu ne muga ayingira ne tuyingira ne muwa ebbaketi ne muga nengenda kutwala onaabe mu kiyigo ebweru ne muwa buli kimu Sheebah n'agenda n'akola ki n'anaaba n'angamba naye ngenda naaba naye sirina kingoye ne muga ngenda nnoonya ku binene byennina ojja kwambala ezo Mukama mulungi nti ssaawa ezo twali tulinawo 5,000 ng'abantu baazituwadde nengenda nengula ebyo ebitandikirwako eby'omukyala ne muga Sheebah ndeeseyo bino naye engoye zo sireese ssente tezimala yambala bino Sheebah nendaba nga muntu ateredde ng'anyumya ng'anyiridde nga ndaba omufu akasobola okukola ki okutereerawo Sheebah we yatandikira obeera mukwano gwange nga ne waba ayagala kugira nti kunaabako sikirina mubuzibu ate onyumya ku famire z'abazadde nganda bwata azinyumya abayina nejjo nabaddeko ne mwana we omwana we ali awo ku mbalaka omwana ali mu mbeera ki tekalina buzibu era nakasanze na mu yunifoomu ngenda awo Sheebah ayinawo baawe mubalaka kuba wemba mwetaaga nga waliwo abaagala omulaba musanga awo oyo bawe eyali bawe si bawe omukyala omulala bakwatagana batya musanga mu mbeera eno ng'ali ku street simanyi kati nze ebyo byegundi byo sibimanyi wabula bino byembadde munoonyanga waliwo omuwala yangamba obanga oyagala omulaba awo waliwo omukwano gwe naye nga Sheebah waliwo omukwano gwe omwami ali awo nanga oba oyagala omulaba obuuza ng'oyo nze ndaba era yatandika okudda mu bulamu obwa bulijjo Sheebah teyali bw'atyo singa mwamulabako ng'alinga luli we namulabira nga naye tosobola musemberera bwabulijjo bayinza omuyiiza nti obaafuna ekyokukola eyinza okubayo omuntu oyo ng'alina omulimu biki byomulaba byayinza okukola ye ngai Sheebah wamma olinga agadde okuwa omulimu mulimu ki gw'osobola okukola nga gwe notandika okufuna essente nova ku bino ebya street wote nsula n'okusiika waawo gindi kale newabapaani newaebiba biki waliwo bisiiseeko sibiseeko naye era ewaffe walingayo ababisiika nga njiga sookula nti oba paani mba nsobola omusiika abantu ne bamugulanga mami takusumbuwa awaka Sheebah wansumbuyira weewano nga waliwo ayagala omulaba ninasooka munoonya nnyo kati leero nkedde 12 nga mukulu Hassan ajja eyo Mr. Aid kedde 12 kumunoonya naye Mukama nannyamba simusanzeyo naye ate mbadde enkomaawo nga mpulira amaanyi gampedde ne mulengera ng'ava wansi eyo era olunsanze omuyambako ku byakulya ebyensula sofa abadde akyali ku street ebyensula bambi simulina kye muyamba muyamba ku kyakulya n'okumuwa gundi nti tubeereko wano olunaku lulamba kati nga leero namulabye ku makya ne muga era tugenda Sheebah wano olumu mubeezaawo ne munyuminkiriza ne mugamba kankutere wano ekikeka weebakeko just kumukiipinga butakola ki butatambula naye obudde we buziba era ye aba amanyi buzibye ninakola ki siddamumulaba agenda ye we buziba ye amanyi ayinakola ki kutambula kugenda naye ng'emisana nsolobeera naye wano ne tutuula mutera nnyumyako nga mutalina challenges atera kunyumiza zatera sangeyo ku street ebyo tabinyumiza embeera ennyo naye atera kunnyimbiramu nakunyumiza bintu byani
Yeshiba byaganyo tuyimbira musimani wa. Eh anjikiriza no yimba by the way. Nalingambulira kushidongo just yo tudde olibibyo. Nena uliza buliza matu no labira dalanti obaka kunyumida kayimba. Samazima sanyu sanyu lyoka linjagaliza buli muntu buli muntu abugane sanyu kanayo lochewa we man walwo lunalo twayimba oluyimba na wanti Shifa lwakigambo kya lulimi ekyo kye kyanemesa mulezo mulungi nandifunyeyo mutafuta nayo ogwo guba mukwano nabaki nafa awe tukoma we nkoma era we namusi Shifa tubadde twagala olinga asobodde okufuna oddemu obaddiremu ennamba n'endagiriro tomanya ayagadde oyamba Shifa nze nkolera ku mubalaka e Makindye ayagadde eno omuyamba nsobola omuwa ennamba yange eri 0753 737 2108. Tweyanziza bannange bino Mukunja yabitandika ffennaayo twalabira Shifa yadde anti Shifa tugambye yali yatandika kodda ne bambi tuyambire ddala tugguse n'abalala gye bali bangi tuyambire ddala bagita xpotv subscribing aba Erushadai Money Service International ogwabwe gwa kutambuza ssente basangibwa South Africa ssente bazijjayo ne bazireta mu ggwanga muno ne mu ggwanga muno bazijjamu ne bazitwala era so omukadde waffe wa Erushadai tusaba obeeko naawe kyoyamba Shifa ettulya Shifa olinaaba lituuse ku expo tugenda limulete era tuli kusabye namwe aba ababet twetaaga obubaka muyambe ku Shifa kuba namwe tubeera namwe tukola namwe bakabaka bo ku beti nga balina odds ezitambula live in play byonna ababet www.ababet.ug mukama abatukomere abe yabadde emabegaawo xpotv to the world.